Waziri ngakola ki? Yeah. Ngajja e Dubai ne twe meetinga. Ha, internet ne kolete. Eh, kadama ne sekadama? Basi sinka nye. Mm. Abana ne basanyuka awa abana ne beyongero munji ne batu followinga. Ochitegera, yeah. Tandiko kwetegera kati obuzibu bwajja. Between that gap nga tucha kola ne Fazira. Nga tukola bo video Sara Kewe yajira umakati. Yajja mu mbeera nga Sara Ke abamsa omusajja wa Fazira. Yajira bika ki kyali be kitufu. Sara Ka netega. Kati Ochitegera. Kati gwe ya Dubai je wali ne Fazira. Mhm. Fazira tanajja. E yali akyali Uganda. Nga akyali Uganda tuli mu process. Okubanga Fazira. Tewamuti kane air ticket tewamutwala. Ani? Sa gundi Fazira. Anti nkubulidde. Nti Fazira yave Saudi Arabia. Tuogera jangwe Dubai nkufunira omulimo. Fazira agenda Uganda. Tupulaninga. Nkufunira visa ne air ticket yakola ki? Aje Dubai. Aje Dubai. Muta andi so kusinkana. Ate Sara Ke agawa. Anti Sara Ke before nga Fazira tanaba kujja. Kuva Saudi Arabia nga tulimu process. Nga Sara Ke jatandi koku netega. Segedde ngatani ko kunku bobugambo obomukwano obugambo obomukwano ngatani ko bungamba mu inbox ee bana ngenzo bandi kuchinange njagala chandi ko gamba yabatu oromo abo bala bajane babagamba ambuza abuza ntandi ko okutende walirwa ngamba chali bamwa mulamwa yamukatini njagala yakugamba ngabichi yangache yangamba nga kwete ga era video bwe iboboke bide yobulaba nga ndwe bwandwe tinga bwe ye kambotere mu abantu awo ee bwe te kamu obugoye goye bwagira i know buntu bwe bwakola tikitoke banyumira mubanga abali kusomera mainga yitobera ga secondary abana bete ga hedigala simanya ochitegera ochitegera ee ati mulaba ngamba me kale lakuba kyamo mwana ye sikazi kibi ochitegera nga Fazira tunyumya ngoro tutegeka Fazira amaladde Uganda kamala ave Uganda amalaje Dubai amaje Dubai nga tusisinkana internet inge kolera kati Fazira akimanya nti Sara Ka netega aniga yo Fazira ali muntu mugezi nnyo agamba wesirikire ngena mukolako kati Yabiraba angira ne ku internet bichi aliyo kati amugamba amuoningirawo manyabo baba wala abo Fazira ne Sara Ke bali bangu bali bayombi simanyo bala chinjagala nyaba wala bayombi katonda bakusulam nga amuyisamu egali amugamba va ku ba wange gwe namugamba sebo tunyumya mu ka box Sara Ke yamunnemya ningamba kati ka mwagale tulabe oba waliwe chenjawulo kati mna enja kubera onesa adeno nalinga asagiriza nene nchagalirayo Kisara Ke ee nange simanyi kyandi ko babye biri bibaganda chainensas simanyi kale namwagala nange simanyi chenaliko osegera kakati Sara Ke mwagala kati Sara Ke chamunja ukanyanno chichino anti yagala kuulira byannisha kambi anguye Sara Ke chamunja ya chali wechiti Sara Ke oyo mwinako obusungu bungi lwa nsonga nti Sara Ke yansabanga senti olwayingidde ebyo ebyobufuzi ebya nupu ate mnange wakaseera nali nange ngamba tewali buzibu obanga oyagala nkyukakyuka naffe Uganda tuli bubi twagala okyusa oba obufuzi bukyukemu tubeere bulungi Sara Ke nga ndeetamu awo ekiboozi ngatandika okunsaba ssente nanga kati ssente zinsoo tusisa wanone tuyamba bana abaana ne bagula engatto ne bagula biki ne bagenda nga mu field bali mu struggle. Oisegeera. Kati nga tutandika Sara Ke nga mufandinga nga ssente zange ze nali nkola. Oisegeera. Ezekyeyo. Sara Ke nzo baba ayite bamusasula nze simanyi nakumanya. Nange yangamba mbu naye ze yasangayo. Mugulira abaana bannupu engatto. Twagulanga ebintu nze kale saagula ne nalinga muwa ssente nga ngamba bagula ebyokuyambako amazzi bwebanga abaana bagenze eyo mu field biki nga bibayambako bijja kuyamba obukulembeze bukole ki
buchuke mangu munangi nganangi ngula idea ngamba ate walozo mtu go yagalo ino mu supporting ngamba anga sala ke sente za nga tujja kufuna utuliba tutuse ku bwangozi sente zijja ko anaweza simaina busiro kwenaliko ee kale chanuma naye kati omwala yali ate yali muddu gavunga yagamba mweru omwala kusimu yali muzungu yali muzungu nga mweru osegera nga muwala mulungi mtu kakonga alinga nze ah kati walwo omuntu nga ina kala nga nziru gavunga nonji erange iyo ne walwo omuntu nga mweru nenga wabibombola bombola tategerekeka ayana makula isika bya mocha gwebali atoli ebizigo yaite bya mocha ali mweru nenga skini mbi nyo ushegera na ingo kusinzira yes yali mbi na ye at least yali ngambi this is the real me netufune dagala na atandiko yes I would do that wow ushegera lesson a very big lesson kati nakutido usunga ntula anyaniriza yafumbye da kibyonna nenga mpulira omutima gufudde kati nkwate simu yange wenti wotunulira ekifaananyi bwentunulira omuwala bwe mutunulira nguno muwala mulungi nze gwendi mulavu naye ono ali mu simu sono osegera ekyo mazima nakola ekintu ekibi ekisemba oba nakola kibi oba kirungi nyiiga mu mutima wayitawo ennaku nga kintambulira mbwongo kinnuma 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 nga kinnuma nga bwe mulaba nga anyiza lwansonga yannimba kati nali nawanika ebifaananyi bye ku Facebook ya nka account ka nkali eyo nga namuwanika yo nga eranga bombeere yo kukya omwesoma n'omukazi n'omwango lagako bakyaliibo gaga anaicyaga ina akakazi akalungi nga tosaana kategeera akakazi kugamba nti akakazi kennansana buterevu nnyo kati omuwala ndaba tafaanana nga bwafaanana nyiga ninga kati nkwata ebifaananyi bye nali ntaddeyo nabiteekayo ndi ku kyeyo nkumulaga nti mwagala mu postinga nako nkwata ebifaananyi mbikuulayo byonna byonna kati akirealize nga mbuuza ebifaananyi byange tebikyaliyo ku Facebook mugambo yagala omanye amazima toonyiige nti sijja kunyiiga mugamba tuula wano tatutuula fai tubeera mu kasinga oluumu akali eyo wansi eyo okitegeera nga mugamba tuula ng'atuulawo ku buliri nga nzijayo essimu mwali oredi ekyuncu namumaze omulya eyo anso ogifunye sijja jyogera kubanga disappointment jo ngambye ofananiddeko nga n'abatage na mu nsonga ziri za byakulya kale olya nga tolya olya tolya olyogamba bannange kamalega taddemu esente zakyuka biki naye nga nagisupportinga kuva mu ndandi twayawukana lwa nsonga nti bwe natandika okubanga ntandise omwekengera nga ndaba alinga akubo alinga nziba kati ajja agamba bali abantu baabo baani balumbuye baani abo kati in that aspect bali tebamumanyi in fact kuba bamutegera kunze nga tukola videos nagamba mwana ono aina ebintu byamagezi ata sarake nze yamujja mu kuvuma sarake yali yavuma ekika kyabasoga balamba ekika kyonna nakiba wali ne bakwata ekifaananyi kye ne bakitwala mu ssabo okitegeera nga baagala omumuloga naye okusinziira nti naye yali mulogo nga tebamusobola basi nkisiza akayumba kaakano mwendi mpola mpola kati ate awo mweyo embeera bwe nafunira baby Nisha terera ombuulire bulungi mweyo embeera kati Nisha oyo mbu Nisha yaleta akasente ate mbu n'akakuwa sirika nze nkubuulira amazima Nisha oyo twalinganga mulaba nga nsanyusa nga nkolera ebinyumira azina bidansi ebitategeereka nzijagala nnyo ebintu ebiri fanefane okitegeera bwazina zina obuzina bunkuba okitegeera mudwetinga era ojja kulaba nnyo vidiyo ez'emabega nga ndwetinga Nisha kuva dda mudwetinga mpola nange saakisuubira nti tulibeera mulaavu nalabira awo gino laba kisanyusa kiina simayiro ogimanyi akola atya nga tubeera kati obuzibu obwaliwo ono director Eric akola vidiyo nga teri mu filuta osegeera kanjogera amazima
kuba nenisha neye kini ya choyo gere da mkute video tebili mpiruta mubi postings abana bavuma na ya abana bavuma nisha omanye bivumo twerovuke ebivumo twerovuko bimanyi twerovuke genda yoka ku TikTok yango birabe kwe yo video ya nisha ebivumo twerovuke banange bire bivumo bipya nalinga sibira banko bisabukurule kuva mu kavera brand new release ngachi chiche basinga kuogera kenyo mu comment section sagara bisa mukamwa kan kubajja kunyiga icho cho kanchi mukere yabisoma ne sagara bidda mukwa bagamba mbuche bakamba sandi mikisa ningenda ku internet ninonye kigambo sandi mikisa chechi ninda bechimoto kachi ne chagwira abantu wali ningamba checho bwato bwafana nanganga muvuma usegera Bwemi sa nkoma ya ukomyao. Bwemi uliriza. Kati guoseka ugwa ngambye nkonyumiza atoseka. Oshegera. Bwemundu gwensembyo kuoni ngatuddamo kupata ko kifananyi kyange neyaga nochitaka ku page yo. Ogwo kugenda kuba musango gwa nnagomoro okudde kifananyi kyange necha bawange nobitaka ku page yo. Toshiddanga nam. Era gwe mundi ogusemba kula bulate gwe gusemba tokwata kifana kyange nokiza ku page iyo ne ba wange wadola gwo musajja omulala nolaga ntu gwafunye ndo yagala kumanya kasajja katuka kaabye kazenka wembeje aida kike mtu li mulave ya manyo tuli mukwewe tatuli mukwewe ana ku TikTok ojozo ngambo silwana soka ya mujja wange ali agenda okulana nawo munyarwa ndo musoga bambi sina budde bugenda kulana nawo lina iyo kola binji ndibize nimukwewe tabba wange ojozo ngambo silwana ngana agenda okulana nawo we umuzeko Obaba uliko bado yakala ageze funa yo mulala uli denyabo ndaume eh ona yo damage wabaji ne kana kasaja kwa kwebuza magezi ka kunonya kochi no omuntu mungi anatwenda wasikiliza naka sikula kubawanga Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongabuziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa. Here to take care of you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abalunja baliku HK Media Nze Hadija Chigozi. In the TikTokers edition on Nakuralero. Ndine mganda wangono. Chaga, bana chaga alabika bulunji. Alhamdulillah webale kusima. Mashallah. Nisha kulabiride bulungi cyane. Nkugambye. Eno lavu empya gye ndimo sinza kutanyirira. Laira. Anti bagamba lavu empya enyiriza. Muterevu. Chuka banake. Otsanga komedia wano nayize muhindi. Opatu saka maulire. Mwe bale kutula bamwe bale kutogala mwe bale kusubscribinga wobo oli mpya mukwano. Yiga kagamba ako ka subscribe okubera ngo tweyunga ko wobo oli ku Facebook, ku Instagram, ku TikTok, ku Twitter. Bera ngo tfollowinga ko bulamba lamba. Chaganza insokulaba. Nange nsanyi sobasi inkana. Mama tola bika. Omu tunakubila masimu kuva mande paka mande. Ndi wabula lwansonga. Nange mbako nebyente tenkanya. Sobolo kupanga nyingi za kasenta. Ante abantu boveri kuchewe baga amanti. Uganda yocha. Soto ina kubela mchifo chimo. Ino kubela nga. Ogata wano ne wano. Sobolo kupanga uingiza. Chovula babana singa baba kubieyo. Watuke Uganda. Najja n'obusente bw'obutono ne yeba kanali anga wanywa nga tayingiza. Bagamba nti Uganda eyo kyanefe tugibaddemu ebbanga wakati mpezezza mwaka mulamba nga ndi wano kuva lwe najja ne seguka masoka ne weekweka ng'oli munootoba n'oyagala ogende okuvaayo nga akasente okainvesti nze nga tetukusaba buterevu nga ntetenkanya ndabe nti sente genze nako mbaddewo nti addenga najja na katono nnyo that's good yeah okimanyi nti abantu bwe bajja wano eno tutandika vidiyo zirabira mu nnyonyi Paka ku location ni wano. Paka wano. Anze era bwe najja sera bisa nnyo
Najja mpola mpola iranga kuhindi katisazi no mpola mpola. Chumye ya kula bisani nagendo kula achumi nga kutimba chaga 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 ni ngaba na ibulijo chaga alimu Uganda. Ya, yeah. Ebisee singa wensanga abantu muko wangamba. Bulijo kwe kuchaligo vila Uganda. Na inga muendi maze mwebanga. Mwaya kwenye musisha? Ali nkolera Dubai. Wama balibe bali waga mambulanda ni. Sikole ango, sikole. Sikole ya nko London. Cheye cho na chigira mu 2016. What? Yeah. Olwa malawenti okusoma campus awe Kyambogo. Zine ngamba anti teri muntu asola kumpa mulimo Uganda ne nankozesa. Nganda bidadala sigenda kukuberanga engato yange ego rubege ngenda ne kubyo obukalu ngenda nsaba mulimo. Anti graduation baba wa socks na ngato. Obo mfuna. Ero olwa mala. Neno nyamwa kasendeka anki. Na ina wawa kazigo kange, nentundo wuntu wange, ne mala ne mpeta. Nengende Dubai. Ati watuke Dubai, watani kila kumulimuchi. Wenatuke Dubai, mwanatu chewe unisa. Awantu wa singa baso, baloza, natani kila mbuwa askari. Wenatuke Dubai, natani kila kumulimu kwa construction. What? Ya, ndoza kwe kumulimu kusemba yoko veranga mukalubo, mu Dubai. First of all, e Dubai sija banyumiza binji nti oba nabona abona mze ndi musajja mugumu nze bwe manya nti nno kati kino nchiguddemu chingiza oyo ku money njakola e wafete tulivo bi nena salonge ende nekolere nganzo omuntu ya simfune sente zange nga sizachi era ebise singa mpulira abana abamuga bagamba chaga usula wa mama o chaga wichi ngamba kasita mama wange nenga tebamanyi kichendi okitegeera. So nagende Dubai yeyo natandika kumulimo kwa construction. Twali tuzimba engudo. Era olugudo olumule baita Sheikh Zayed Road oluli kumpi ne era bideri nya. Ee olulo natwe twalukola. Albasha. Albasha. Olugudo oluita kweyo mole nene yongera bideri nya. Albasha ro mole nene awe liko ne California liko Sheraton. Eriko ebiko ebintu bingi ololo nanga tukola tusiba musana muzuka kumacha nnyo genjuba tena vayo mudda yekiro ngano kasana kaweddeyo nenkera sala gukwocha kola nsayo cha naye ayongera ko heat nenzirugala nefuka nge kisiriza what nembera black nenga kasana mwakolanga bichi mu construction eyo twakolanga engudo twakolanga compound za abagagango je ntukoya compound yo tuchiteka pavers then nga nezo kebe zibera wanze zo zitwero of k ezamasanyala za agamanyi nga tukirayo wansi ne tusime chinyanga chinkana ngene nyumba ne musima nenga musima na chitiyo kubate basoa sima na excavator bansonga nti solo kutkwata waye zo nezigira atenga amasanya zimanji musimya chitiyo mpola paka mukirira. Hey, chidi dangerous negwe gwali omulimu oguliwo. Ushimanyi tetaka mpulira bagali manyi okujuika abantu. Bibi kana audience nawo jidaba ya musenyi wadenga waliwo mutuka sometimes nga wagumu nnyo. Ne musima ebitiyo nebikola ki? Nebigoma. Kitegeera. So twakolanga si kyevuma kuba kya buildinga. We nave Uganda nali mvuka munafu nnyo. Ne we natuuka eri Dubai nenkola emirimu ngamba kati manye Dubai tugenda masape tuberembi zimbe twewanike twerecordinge bu selfie nafe tuwelezeka abe Uganda kinatuka na gamba banange kino sikirabanga naguma era mkubiriza abana abo nabali ye yabakola omulimo ogugwenjogira ko mugumanyi nina neve nalekayo bachali bange paka 2016 temuchusa mulimo muchaliyo tekiina buzibuka sobanga oyingiza sente mukolere ddala. Kati fetu singa neba na abana abagamba nze ndi mwene mu kiyumba ndi mukubona abona mbona mu kiyumba ifetu koze e Dubai twakola biri kati ngwami 2016 abamu bali bachasoma kati ne myaka emeka gosubira olinganga 32 ogesinze about 31 yes that is right yeah that is right abasinga bambalira nti nina 25 years. Waje esimu eno sio bayi nebyenkola simanyi director Eric Bwajintu muzamu bwe ee fanana bangamba mukubo fananga akavuvuka akatono akampi
akalira uze ye reaction jevu na wallahi sikulimba katowe kubyanyo bifananyi ire bifananyi nkuba bitono videos zensingo ku recordinga eh kwa you know sometimes mu bifananyi tufanana bulala ate wotukako it is totally different okujja kunze ayigwe tochuka kitofu tochuka era nginzo kulabira eringa yegwe yoyo utedevu kati yao ole mwaba filter iyo tujja kujayo kati go wagenda kuvana nene Uganda nga construction omwina ko idea construction wane Uganda actually na inako ka idea katono nyo nakola ko lumu mu chi company ekimu bachili yao kansanga bachiita LBC twali nga tukuba bu pavers nga kale ka idea kali katono kati we natuke ni ngamba kyaka mukama bwasazeo kankole bino aizuru ne nkola baba wa training oba mtandikirawo lunako olusoko otuka ne bakuwerawo ekitiyo okitegeera ne gazima yensululu ne bakuwerawo gazima ne bagamba tandika omusajja najja foamani napima ebitiyo bina nakwate ekitiyo nga kiwangu ekiti nakiteeka ku ttaka Nadamu na achieva sana, nadamu na achieva sana. Minundi ya nagambo, genda kusimu mkutu guno, okuvano, pake eri, gundi ye HTO jechikomye, okirire wansi, boteka HTO wansi boti. Nga techibuli deyo, uluna kuro sirusasula. Kati lazima ngori no kusima. Kasana kanji, wena webi solinga, banoba eskamota, wa eskamota webashi, banaba genda kumwezi, banaba webi kevin. Baba itani, mbatu mbili. Bebo. Ani bebo ani astronauts agosirika ani wamma astronauts nuts okay. Bebo astronauts nga bebikiriddo banga ninja wali ya kanoko kake kalabika nga mutadde ko banabagwa mazza aha lwansonga anti skin yene tuka ne yefumba no utaniko kufuna oluwere luno lingo lwabana abato skin yona ne dugala weti negenda mwe bintu kale ngembera sinnunji une intya construction mulina ko gundi mulina ko bad memory abantu bali babere Dubai yao bamanyi mbaraka yali yaita Rafael ku gundi ku mtimbagano Rafael twabiranga na yao ku university mu hostel kati ye yasoka ye Dubai naye yasoka mbuna kola ke Saudi oba Saudi oba kata mu construction mbunga basiga painting walwo akukakala akasoka akeru ngate baka jemu mu bucket ye undercoat mbubaka wawula kavako obu yes, obunga obunga bwamuingira maugwe icyo cyayogera kitufu obunga bwamuingira maugwe ne baga mbaino mulongosa mbubage na mulongosa surgery za mirundi ena kuyo kuna kuyafira ina lilai wa ina nilai graduate ina manangi bubele kuna construction making a sure yambala mask na hii ni mask tu zambala nebu yingira kwa ingiri jonyu mizamu eche chitufu hii alia sandi nga busandi nzinebu mu yingira ate buba ite basandi nga nangalu wakua kama machine wekati nekafu wako nekagira kati neka sandi nga obunga nebu kuyingira icho cho chitufu kubanga walu wazi nozeba ita storm waters ebyete mujja bitegeera drainage system ye Dubai bakuba abantu bagamba nti Dubai eyo temuli like tebaina drainage neba ina drainage ebaita storm storm pipes zibeera munda na yezo zinuna bununyi mazi kuva waggulu kati ebyo drainage channels eba yenkana ngene nyumba nga nene weti bali bajimpadde ko ne bangamba sandinga nenga akatuli akafuruma kati niwe kati ka box kati wobere yo munda osandinga na machine you suffocate no sandinga kati abere eri waguru aba kutte waya oleme jisala kwa ka sanding machine kaba sharp nyo kaba ka soko kutema waya eyo so in that process enfufu ebera munda ebe fuluma kitono kati obo inhalinga buli kimu ekirimu omwo izinatuka kasera nenkola wenti nenzije kitole kyettaka era ne mpuliranga amawugwe mutufu mulimu ebigenze mningamba aizo mukama ali ya manya era zibwendi bwendi lwalambuka de birwadde byestategera njya manya kyali kyeyo kiri tumutisa construction kati ngokolera mu obugubinga girlfriend ali ya sente zene
Nina yestagala kunyumya kubanga. Echa mazima. Eyo sigenda genda yo nnyo. Na ye ebiseera bye nali nkoleranga eyo e Dubai. Nalabanga nnyo abaana mbutuufu abagwawo ne bawulira nga bakutuse baweddewo nga ganange si asobola kudda mu maaso lwa nsonga y'aba girlfriend. Ddala abali e Uganda ofundako ogamba nti oba kanfune kadama kuba ye aba ategeera abamanyi nkubuwe olwonzijja lwa nsonga omuntu ali e Uganda embeera gye tukoleramu eri tagimanyi. Tasola jitegeera omuntu agamba nange ndi eno nkola nnyo yeena abeera no yeebase bw'ayagala KFC akafuna mbwangu gwe tokafuna akafuna buteerevu nnyo naye n'atamanya mbeera ki gy'oyitiramu eri e Dubai ŋŋenda okufulumya ssente ŋŋenda ofuna omusaala ku akawunti nga zaaweddewo kubanga zigenda otuuka nga bakugambye ebintu ate kino bw'ozitematema nga tonaana zifuna ziba zaaweddewo dda. So bw'onsaba ssente za emergency ebiseera singa abaana abali eyo ne bakusaba ssente nti ssente za emergency ssente tezisobola kubeerawo lwa nsonga we nkugamba nti sirina tonyiigira lwa nsonga ssente mba nazitemyetemyedda nga sirina zifuna. Kitegeera si abaana baabeeranga eyo ebiseera singa abo girlfriend era ekisumbuwa abali ku kyeyo laavu banange laavu esumbuwa abantu abali ku kyeyo. Oba balwawo olwakwegatta simanyi. Laavu teri mu balenzi bakadama bokka ne n'abalenzi. Omusajja abeera eno kale nnako bakyali banga mbe nalabanga nga mutufu akoledde omuwala buli kimu nze nabawoninganga gambulaza ssente zo ng'ozoononedde ku muwala ali e Uganda at least funamu kadama wo omanye nti akulumirirwa naye bulaza bajja kulya era bamu bafundikira muwala yali ate bwe baba bba teboogera omulaba asirika anyiga yiko omugambako ekintu akuziimuula akuba enkokola noga musajja kiki. Laavu yesinga okusumbwa abaana abali ku kyeyo ate bwe kigwa ku baganda bange ba kadama ekyo kyo kisukka ekyo kyo kyetaaga puroguraamu nnamba no yewakinyumyako from point A to point Z kuba essimu zaffe zino ze tufuna ennamba ezijjamu olunaku ziriko 96 koodi ye Saudi ye Saudi eyo koodi tosobola kutayipinga mu ssimu yange n'otasangamu koodi era ennamba ezo sitera zisevinga ansonga basumbuyi laavu laavu ye basumbuwa babeera baagala ki besitalikati bo balinamu experience ebomba linamu lwakuba sirimu yaaye sibabba naye singa nali ŋŋamba nti tandika okubba bakadaama singa ndowooza nabazimbamu ennyumba ssente bazigabira ddala abaana abo ebya ddala bannange nga mmala mujjako kikemidia nga munnimba muganda wange yalya ssente zange nze nsobola olwakuba obudde nsobola okulaga proof kuva mu ssimu yange omuntu ng'ajja kwekwanira njogera mazima naye ekyo tekinabuze okuba ffe abamu kiri okay twakirabalaba dda naye ngo nze nsooka kulayiza okumpa ssente zo nti you want to appreciate me over for what simanyi maybe nsooka kulayiza kuba nkimanye enkeera ogenda kujja ku ekika media ogaye kyaga yalya ssente zange tewali gwe nalindiridde ssente era nkyogera mu kamera bula yampadde ssente obubakabo nali mbuteereseeko mu ssimu yange ne mbutereka nga mmanyi olunaku eri luli kyalumu n'ojja n'ogamba oyo muvubuka yandya ssente yanfeera nja kuleeta ku ekika media nziye ngamba kino kisoma kitya nakugamba nti ompa bubwisi bya laavu bwekiri basi so mu mbeera eyo ne tubeera ng'ate ensonga y'abakadaama eyo yo ya session nnamba kakati ate n'ekirala obadde okyanyumiza ba boys nga beenyigira girlfriend amusumbuwa kakati abavubuka ba abali eyo kati gwe wabeera ku kyeyo tewafunayo ku kulaavu ya long distance. Longo distance eyo nagifuna naye saagala ginyumyako mukama ansonyiwe tunyumize longolongo yakuyise etya mukama ansonyiwe
na longo distance relationship nange yansumbwa ko mulundi ogwasoka by that time bya TikTok byaite binaba kujja Facebook nga tetuli nnyo bakabinga tubereyo mu bu message bwa fe ngo sindika bu messenger buno simanya bu imo bu botim nga bwetubeeramu nsanga akawala awo ku online nga kansanyula mu comment section kala akakomentinga nnyo tutandika nkakeberako profile nzikebera buli kimu nkalaba akawala nga kamalayo lwakuba mama abaana bannange tebava mu filter njogera n'akawala okumala ebbanga twogera twetegeera kaka masindikirayo ku bufaananyi kansindikira ku bufaananyi ndaba bwakabi naye ng'omwana oyo okusindika ekifaananyi kwenjogerako n'onsonywa kasasi kwogedde erinnya si bwe kiri kansindikira obufaananyi naye ng'omuwala omugaa nkubirayoko ka selfie nga atwalanga eddakiika 12 okusindika selfie. Why? Chitegeza yalinga akwata omuwala nayisa mu filters ezenjawulo wabanga ufito sima sweet selfies simanya buki hey, nga babukwata babukwata nakayisa wano naddamu nakayisa ewalala namana nakwesa nga omuwala ndwaki atwala obudde emugamba kiki nanga esimu yange embi biki nga nkwata sente engulira omuwala esimu ngisindika Uganda eyakabi nakati kuba ebifaananyi omuwala wali omulabyeko. Wali simulabangako bamunavu mu busiru ne nali simulabangako. Wali mulavu ebyo bibawo. Nali simulabangako. Nenga takiriza na mukubire ku video call lwansonga yaga. Neti wakangambu zaavu zaawo segire ngaga simu yange sinnonye nga katika ngule simu ennonji. Tulabo batompeze ebifaananyi ebitegeera. Nga mpereza muwala simu Uganda. Ngeetuka. Nayimbuzayo nakasera kati nnyo kkoma okubanna mufuna mu mbeera nga natero kumaliza contract yange eyasooka awo nga ndi mu construction. Twesuubiza ensi n'eggulu ngende Uganda ninnya wakuno ne ku airport nga ntonnona saagala kwerabisa bye airport eyo kuva dda sibyagala ebyo kyakujja mu kimpowooza enzekka. Mu restaurant tusinkale tulye emmere. Nze yambuulira ekitundu mwabeera ng'ekitundu ate nange kye nnali mbeeramu. Ningambe yo manyiyo andagirira wanone nobote ya huwo ka omanyiwo nja kujja nga nestulamba kucheyo nzija mulete debintu bilabo byo nambirese ntuka ewaka nga mwala era ndagide wabera nga ku mizigo jabera ko yajindagirira nga njimanyi kakati munange ntuka kweje mizigo kati nga ku muzigo gwe yali abeeranga mukubira simu nga mugamba emizigo nga mingi nnyo gwe guliwa nga ngamba guno oguli eno ogwokubiri wendi ngamba o bala okuva eno then ogwokubiri ngamba o ogwokubiri kale kati ngenda nze namugamba nze kanzije ku meeting tofaayo tonona I had my reasons yes I had my reasons kati ntuka nsangawo akawala ku luggi nga nkabuuza gundi aliwa nombadde ngenda kwogera erinnya sijja kulyogera kati nga ntuuka nga nsangawo akawala awo kali kawala awo nga kali lawuze ne nkasanga ku luggi nga nkabuuza gundi aliwa ngambye musange wana guno gwe muzigo gwe nga ngamba jenze gundi nawulira nga njagala kugwa wansi ettaka limmire nga yeggwe buli mwezi osindika ku upkeep nali simusindikira buli mwezi sente nze nali mugezi nnyo just ng'omuntu wobeera mu love naye n'omuwaayo bowi n'omuwa asabye kano alina muwalemereddwa n'omuwa not as such nze sente zange abakazi tebaziri akeza ekyeyo wabula waliwo eyaziri agwenja okukunyumiza okitegeera kakati nga nsanga kawala nga ngamba yeggwe nti yenze bannange nawulira nga njagala kugwawo kigwo ettaka limmire nga ndaba omuwala si yeye kale kyannuma naye kati omuwala yali atya yali muddugavu nga yagamba mweru omuwala ku simu yali muzungu yali muzungu nga mweru okitegeera nga muwala mulungi mutyo kakonga alinga nze
kati walo omuntu nga ina kala nga nzirugavu nga nonji irange iyo ne walo omuntu nga mweru nenga wabibombola bombola tategerekeka ayanda makula bizigo bya mocha gwe bali atoli bizigo yaite bya mocha ali mweru nenga skini mbi nyo ushegera nenga kusinzira yes yali mbi na ye at least yali ngambi this is the real me netufune dagala na atandiko yes I would do that ushegera wow. A very big lesson kati nakutido usunga ntula anyaniriza yafumbye dda kibyonna nenga mpulira omutima gufudde kati nkwate simu yange wendi wotunulira ekifana bwentunira omwala gwe mutunulira nguno muwala mulungi nze gwendi mulavu na ye ono ali mu simu sono osegera ekyo mazima nakola ekintu ekibi ekisemba bwa nakola kibi oba kirungi nyiga mu mutima wanyiga wayitawe nakunga kintambulira mbwongo kinnuma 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 nga kinnuma nga bulwe mulaba nga anyiza lwansonga yannimba kati nali nawanika ebifaananyi bye ku Facebook yanka account kankali eyo nga namuwanika yo nga eranga bumbeere eyo ku kyomwesoma n'omukazi n'omwango olagako wakyaliibo gaga anaekyaga ayina akakazi akalungi nga tosaana kategeera akakazi kugamba nti akakazi kennansana buterevu nnyo kati omuwala ndaba tafaanana nga bwafaanana nyiga ninga kati nkwate ebifaananyi bye nali ntaddeyo nabiteekayo ndi ku kyeyo nkumulaga nti mwagala mu postinga nako nkwate ebifaananyi mbikuulayo byonna byonna kati akirealize nga mbuuza ebifaananyi byange tebikyaliyo ku Facebook mugambo yagala omanye amazima toonyiige nti sijja kunyiga mugamba tuula wano tatutuula fai tubeera mu kasingo luumu akali eyo wansi eyo okitegeera nga mugamba tuula ng'atuulawo ku buliri nga nzijja yessimu wali orede ekyuncu namumaze omulya eyo ansa ogifunye sijja jyogera kubanga disappointment jo ngambye ofananiddeko nga n'abatage na mu nsonga ziri za byakulya kale olya nga tolya olya tolya olyogamba bannange kamalega taddemu esente zange simu yange eveeyo oba ofuna kakati bannange nga nkwata esimu bwenti nga kati mugatula ku buliri ngatula nakwata esimu yange yali ya bayi bweti nga njeyo kamera yenyini olijino nga musabula ekifaananyi mangu cha namala nkikwata bwenti nkiteeka mu gridi zijayo akafaananyi byeyamperezanga nga nkigatta ne gridi bwenti namugamba tunula wano ono muwala y'omu n'ono gw'olaba abafaanagana singa nze yakulimba sifaanagana nga bwendi wali wulidde otya muwala nga bimusobera ng'asirika ne mukaa tunulira ono omuwala tunulira n'ono bw'obanga oyagala omuntu ono omuwala asobola ofaana n'ono ng'ono yali muwala mulungi nga mweru ng'alina kasikini bana yali muwala mulungi nga gye nkomeza kyokka bannange bulijjo mpulira bibuliire nti n'abantu bafaananira ddala bulala mu bifaananyi olaba waliwo omuntu asobola okufaanana ng'ekifaananyi kya Katono bali bali banjawulo Totally nga mugambo kakasa afaanana lwansonga omanye ensonga lwaki yali afaanana bwatyo yali akwata filter obwo bu sweet selfie simanya buka mu biki nga bukwata n'abiisamu 360 ngagiyita mu sweet selfie nga akwesa filter nga za mirundi ebiri then namala n'agira n'obuntu awo n'akuweereza wisegera ngolabo mwala mulonja ayisizambu ntu ne ngamba mukwali okakase yo original yo ntiye ne ngamba ate baba ngambye lwaki mpakana abantu abalungi je bali mu nsi kisegera ate shenzi jukira ku camera 360 yali yakuteka kone hips ngekuteka kone bina ndi mu byengendo kunyumiza otani so binyumya ye yali byo nabikola nga agira wano ye funzomo wano nafunda wano nagira ati nga manyikiriya buli kimu gambye nga Allah ndaba malaika ntuko mwala ngalinga number 1 osegera nga zaina yade nyash ngalinga number 1 akakoloboze we kati osegera nga tebuli nge my brother wagwawe kakati mnange
ngomuwala chemba nga mulaga mwalanga naye awulira aswa ebigambo bimugwako akaba amazi yikaba obuziga bwa gonyawo nga mugamba itsoke naye oba nayogera mbobi namuyisa bobi mga amazima gego ne muganze katinze mpulira byenkwagala sibitegeera jagalo ono sola mufuna jagalo ono ono sola mufuna naye ono yaliwo kati tukoze tutya nakabakawa nagano okudda mne mugamba kale ate we yatano kokaba maziga ninafuwa impridi nakunga ate nnumye ne mugamba it's okay manje tugende okola kitugende okola byo byali biwoma ebiza ebyokulya tebiyinza kuwoma nga ofunye disappointment omala galwa mbeera yakiyo nti oba oluddewo omala galwa akiyo naye nga tekyaggwa okitegedde kubulidde amazima nange mpulira omutima gumbenyeseka si tekuyinza butakumenyeka kaakati lwaki eyo gwemanyije omala ga kyekitegeeza ninganagamba mbu mazegga samugamba ni mazegga nakyesigaliza nkyogedde na leero era bwakiraba eyakitegeere lwakuba ebyo byayita kati tebikyamatalinga naye kati kyenakola nemugamba kaka bwatani kukaba amaziga nempulira enaku ngaennuma ku mutima nemugamba it's okay kati kyengenda okukulira kiri bwe kiti namu akasente kange nga nze nako akwata sente embala cwacwacwacwacwa namuwa 40,000 namugamba genda mu bano ba beauty biki biki ebyo ogenda weetereeze omuwala nga agenda yeetereeza nga omuwala yatereera natuka kaseera nga abaina abataina figa wano ku mutimba gano bagenda okunoonya yatereeza face ibira ne bijanga bijja bigira mpola osegera aha mpola anti nga buli woyi wayo nga agezza okategedde Paulo no aja chimufu naye yo face face yatereera ddala natandika okuwulira nga ali confident natandika okutambula nga ne mubanne nga yeeraga yali abeera nga yeebwalabwa natandika kati bwe yatuuka ng'alaba afuse waakabi natandika okweraga naye nze kyansigala muli munda mutima nti nze akutereezezza ne wekiba kyekyo love wagitta okitegeera kati natuuka akusala nabeera nga akomplaininga natandika okukomplaininga gwe tompaanako oyo mbeera mukuba basajja bampaana bikiiki ne ngamba baali bamanyi bw'ofaanana okitegeera anti nga nsonga sisobola lwa nsonga nze ndabye nalabako olwedde mmanyi okitegeera singa nakusanga era namugamba ebbanga linabeerera eri lye wannimbirangamu singa akakaseera ke wakozesa ne weetereeza at least sente ze nalinga nkuwakuwa waali nnimbye limbye n'osabawo busente ne weetereeza nenzijanga olibo oti ne sitamanya kuba omutima wagutta okitegeera nnyo kati era mu eyo mbeera ne mpudda nga ne interest ekomyeya nemmuta nekiggwa ne tukoma awo ate mubino ebirala yali atemanyi munaye waliwo omuwala abeera nga tafaananika naye nga waliwo ebintu byakola ebirala byo nga bwe nkubuulidde zero ekibi ajja kunyiiga tukoma awo ajja kunyiiga tukomaawo kubanga naawe kyagala olimba ku muntu omulala atilisiti omuzuulanga mukka ebintu teyalina mpisa yali tamanyi kufumba nga teyalabuliri omuwala yalina empisa ekisenge nga kiri kitya omuwala yalina empisa buli kimu kubawo we yatereereza feesi wali okyasobola omutunulako mu feesi kati ng'ebirala bijjanga ebirala kirabika oba nze yalina akasigiri akanje engeri gye nalimba ku kyeyo nga mpulira tekiggwa omanyi abantu abava ku kyeyo through experience mbabuulira amazima ddala babaddeyo mu bikampani eyo ebyo biconstruction babateekeyo mukyalo wala n'okulaba omuwala kiba kizibu oyagala okulaba omuwala omulungi in that process basajja bange abo bali ku kizibu abo abali eyo eyo abodabi eyo ewala simanya salaamu site simanya almafuraaka muli bubi bambi mugende kendeke eyo mu mugundi omwo mudeira mulabe kubawala ye medikale era n'abasawo bakyogera nze ninakyaliwange etwali eyo yagenda ew'omusawo twali tukola ffenna mulimu gwe gumu nagenda ew'omusawo oba kyali kisiro oba kyali tekitegeera kigenda ew'omusawo mbu
poirag peini ninge ni nechintu echintu demu wano banga dene nayenga omusawo namwe dagala mufuna pain ye naba saje bafu it is just a job gonyiga utandiko kunyiga ofuna ebirozo ebitaliyo kichuro kibaba bako nyone sente bankuba jeyo omuntu oberanga omuntu oberanga olu awo kwegatta utandiko kuloza ebintu ebitaliyo like or kola decisions is ekisiru omuntu ayinza okugamba kantu nga kali simple ayinza nokusindikira ka emoji neka kunyiza no nyiga no muchawo bulambwe bonna osegera nenga yechine chikola lachi chimanyi omuntu ayinza okugamba ebintu nga katuna namba biki by the way era musawo yena woli usanga musawo yena omujiranga mukantu ka keep no mubuza kati ate wo okola 101 hi you see the man is chop sako kubulam somehow era sigala china temper anti awogambye still era te kisinga kiri era bo chikola chikusaba demand ya kiri obato tuse oboko mye mukubo obato tuse kuntiko obato tuse jo cho desire jo yagala ebate weddeyo oboko mye mukubo che chama like chendo was a waiter gawe bake ko mchifu bacho omuntu we bali nyo kati yensonge yesumbu wabakadama yensonge yesumbu wababana abali ewala watali mu Dubai kwa bali mu Dubai muli okke mwe mwe mwabali mu Dubai muli batabu allalala chiri yao naye bana abali simanya Saudi eyo eye Dubai simanya eyo muyo eyo simanya Sharija Rasal Kaima oh ate abo ba Rasal Kaima bali bubi nyo aleini bichi ebyo baba muli bubi mutambule kwa kasi wefilize yakasente ko gendo otambule security kale kale ko security time ye balema kwa nange nali wa security bye balema akasente bakafuna naye bana abakola obulimu obo cleaning abo ngofuna olunana ato yagala ogendo olabeko batikange ensene ne paka jemsula omalobera wala ato funo obudde ofu malogendo olabo omuntu e Dubai kiba kizibu kyovula abambi babalimba nnyo obusente bwa ebangu obutwala mwana akulimba lavunulanga nsi yonna agimaze kukwata busente ngaomwana ebakubba kategedde nkategedde naye bannaye abasajja nga muli ku kizibu byebyo nno abali ku kyeyo si wane Uganda ate abali ku kyeyo era balimu emitendera n'abamu abali wane Uganda era obwo obusungu babulina obaye wane Uganda mba nkwewuunya kubeera n'obusungu kubanga wana abana bangi ate gwona asanga gwona agenda connection nyingi nyo abana ebintu bina bire mu connection abangi kati obofa chinensi abana bayitirivu nyo wano na elivo eri nze namala omwaka mulamba nga sira kumwala asala tiadda wano wadda wano o baba teke yo mu kikampu nga kiri eyo nga ebali ne bali kikampu kye kiriwo kyokkanga ebali ne bali dungu muli eyo makati we bali nnyo kati eyo mukazi ogenda musanga nga teri off yogena off zibayo off ojifuna nayo beru yagala kwebaka kwebaka ngokoye nyingo zonna zimenyese off lwacho omenye kufuna sente entono ofuna kadde kamu omalo otambula lunaku lumu Dubai otambula lunaku lumu dira mu bisatu emitwala asatu ozimaze otolide na kenja lokomye we kuluma kati lwacho obuna abo baby ato mtute mde to do mtute m African restaurant nzira bonane gugwa bana babona abona go bamanyi so bye byo munange mwe yo mumbera kati gwizi kuchibe wasinka na kucheyo ngo jeke ejo ejo butala bakuba baby ejo no si kizibu kiita kisi nze sina nnyo bizibu nze nalinga nkola bukozi mirimu nze obo mulimo guli hadi gutyanze nkola sifaayo nti oba nipita mu mbeera enyigirizibwa yesu byenkunyumiza byonna nalinga nkola bukozi nze ngaekinsanyula kimu obwongo bwange nteekamu ekigambo kimu omusaala omwezi nga guweddeko bagenda kumpa omusaala nga onfiirawo nkola oba ki oba ki ffe twakola ngaera abaana abali eyo Abu Dhabi banjulira mu kikampani kye nali nkolamu bamanyi nti oyo gayi yali akola oyo gayi yali akola alaba akongolanga bakyali bange Hassan nkutumiddeko kato akola security kati oyo ye yali akongola nga mubera musima yagaba nyenze kunona amazzi nga kitambula ate amazzi wagano nange eri wala nga kitambula mpola kigenze leeta amazzi nga kima kikomo kigamba kuba ku mazzi nga kiri ngaera kiddayo so
So mumbera so, wewe. Supervisor wa mwyali achagala nyoga tachileta kombe. Habana bebu zabu zabu. Babelawo nera bo bamulanga asani katoto tokola. Ngachita ngachebu zabu zachisena yo obutiyo butono tono. Achikola chiti chikola chinenge chani icho chali chebu zabu. Ngachinafune kati chikozi. Chatigira. Okay, kati ovadi mu construction no damu security. Kati imba mu construction nkoma we Uganda. Mazi kikali akora kenko nyumiza funye disappointment mala ni malanji ya yiya ayo manyeze olekewo family odeo jikolerere olo ndi ya yiya malanko mawo ati nkomawo nkomawo era mu security koma mu security ndoza security na komawo nga covid yanatera ndoza fe bantu bebali bagenda okugalirayo fe wetwa ita ku kisai ndo za fetu asembayo ni baganti airport ya Uganda bajigadde awo nitandika ko video natukola tukola awo na ingira security mwaka akaseera awo waveno reading go ino mulimo mutation na venu ngani wasoma sira company jina linkolamu ya upgrading igamba ye upgrading upgrading zinatuke eri byonna ne tubikola ne tukola ki no yingira security. Aha, butere. Ngamwa abakuma abakonstruction. Aha, twalinga tukuma. Obanga baba distributing amumo. Batwe kanga nasandikira mu supermarket nenzira mu offices ezabagundi abo ababakungu. Damaka. Aha, twakolanga wantu wanji nnyonga wabbe yawo. Nenda bila dalanga tandiso kwambala ka uniform ka enkali akeru. Nga ntandiso okunyuma. Kati awe natandikira TikTok. Okay. Iya awe natandikira TikTok nange ningamba. Abantu walingo bakonfusinga ne dene ngeri mwembije mwali basse chuliko. Era deno yabanga chali wange naye yakolerange mu kikampani badda mako bawwa. Nange ninaje nkola nabanga Sharja. Ngaje nkolera naye nga ne chinyangwiro okusala. Sharja kumpe. Kuchinyangwiro okusala Dubai nenzireno bwentyo. Natandika TikTok awo. Nga nyingi de security. Yeah. Nyo tu isanga mwe gali ku TikTok. Nze si isamu gali. Walola yuko account yangi. Waliyo bintu biri funny bitategerekeka kasitanze ekintu nga nda kiriko views. Naye abantu ne bakwagalira yo. Ee mumbe. Bakagamba banaye nga bakusupportinga. Ne kati bakyansupportinga. Nda. Omomo we wangu lira omwana muwala. Ani yenna. Gwe ne Nisha chechiwo. Kati nga zinagenda ku Nisha. Oyina yo go basoka. Na abantu basinga kumanya kustala ke. Ya kwa wati anudzize. Ha, kati yetu genda kujayo. Sinze ya tanudzize stala ke. Na ye, saka no sina, na kamula wumolo ndi yogu. Ya mwana uyo mwina kwa busungu bungi. Ya nsubi ze gurunensi na atali tuukiriza. Stala ke, mwina inga tutandika o. Kula bintu bya ku TikTok kwa abana banja gala nyo. Nga stala ke munanga akolachi. Gana yajja kanda ba tandi ko kunneyo gerezaako obamanyi ba kadama be basooka atandi ko kunneyo gerezaako nyo TikToka inga tuogera ne Sara ke mwe bibisere yali muvumi ne before Sara ke nga tanajja naino muwala mwana linjagala abamita fazira nga muri mulavu ebyaddala ne Sara ke twali mulavu ebyaddala why not no I'm just asking. Ii, kasho gamba tisua kweya gala, nzi saagale mwana wa munga. Banage, bro. Katina soka na mwala wa mita. Kati nisenga wama na mbuli za mzana. Kati soko uli. Na ino, Sara ke katimwe kwa na mtia. Adi njaga la nso oke. Kunyumize fazira, nga sinada kusara. Mpozi mwasoka kufazira. Fazira ya. Kukena kusara ke. Na ye fazira. Mwana unatamzize chiga. Na ya bubune abantu batono nyo. Na mwaka kasele anga kawambu. Iraga mwaka luomu wagano ufuno umulala. No chivaka. Yeah. Kana uba tubagase. Kana soka kufazira. Mwala mutafazira lovi nza. Wasinga bamu manyu ku TikTok. Ila yali akole yebintu vya senga. Ngala girira bichi bichi. Ansanyula. Ayogere ebigambo bienda banga mutufu asobola. Puli danga mtufu ebintu byanyumya ndabya dalika in experience atenze njagala nya abantu abaina experience we batya obondese mwala anyuma bundu obugambo bunkwata ku mutima obo ofuna oyagala obulabe ko singa bukola atya nga fazira yalinga Saudi Arabia
nga ahanyumi obuntu bwe netutandika okwogera ne musaba akanamba ke netwogera mpola mpola netutandika okukola awo obuvidiyo bwe twedwetinga bwe tukola buno abaana nga bo banyumira Fazira amala agenda Uganda mupulaningira eyo gye yali akola nga sente entono mupulaninga mugamba Fazira tukole bwe tutuje Dubai nga mupulaningira diru ngeyitamu ngadde Uganda nga amaladde Dubai nga musaliza visa ya tiketi Fazira nga akola ki ngajja e Dubai netwe meetinga ha internet ne colete kadama ne sekadama basi sinka nye abana ne basanyuka abana ne beyongero munji ne batu followinga ojitegera tandiko okwetegera kati obuzibu obwajja between that gap nga tucha kola ne Fazira nga gutukola bo video sala kewe yajira au makati yajja mu mbera nga sala ke abamsa omsajja wa Fazira yajira bikachi ekyali be kitufu sala ka netega kati ojitegera kati gwe ya Dubai je wali ne Fazira Fazira tanajja yali achali Uganda nga achali Uganda tuli mu process okubanga Fazira tewamuti kane air ticket wa mtwala ani sa gundi Fazira ati nkubulide nti Fazira yave Saudi Arabia tuogera jangwe Dubai nkufunira omulimo Fazira agenda Uganda tuplaninga mfunira visa ne ya ticket ya kolaji aje Dubai mutandiso okusinkana ate Sarake yavao anti Sarake bifonga Fazira tanaba kujja kuva Saudi Arabia nga tuli mu process nga Sarake jja tandiko kunetega usegede nga tandiko okunkuba obugambo obw'omukwano obugambo obw'omukwano nga tandiko bungamba mu inbox ee Banange nzobandi kuchinange njagala chandiko gamba ya batu. Oromu. Aba wala bajane baba gamba. Ambuza abuza ntandi koko okutende walirwa ngamba chali bamwa mulamu. Ya mukatini. Njagala yakugamba ngabichi. Yangache. Yangamba nga kivuka gwe wali bene omanyi ya inengeri ya yogereza amuko yechi yeye bwe yebuzabuza ehe bwa kugeregereza bwa kuwaniriza kali smart naye kale tugenderawo mwe chine biso bichi kale nga wagamba bwatyo nenga bwe tu okitegeera naye gwe aba wala chichi nze simanyi nakumanya oyo muwala bananga ate mnako busungu bunji ngenda kunyumiza kakati munange kati Fazira adda Uganda olusala ke atandise okunetega makati yao sina mukiriza nina westegede kubanga bomwasinkana sekadama ne sekadama ne kadama Fazira nawe ali Dubai kati ate ya dati Uganda visa we yakwa kono muza chenkunyumiza chiriwe chiti Fazira twatandikanga okwekwana ngali Saudi Arabia kapetu yali Saudi Arabia ntandiko kolanga content fenna twatandiko nenga twekwana ebyaddala kati Fazira ntanko ne mugamba naye bache yotovayo nga bwanyumiza munembera wano sinnungi mwana bichi bichi ne mugamba jangu wanonga atuse Dubai kati yote tunagenda yo achali Saudi Arabia kati Sara watandi ko mukwana nga Fazira ali Uganda Sara yatandi ko kwetega nga Fazira ali nga natera nga abuzako ngo mwezi gumu okude Uganda nga ali mu process ya cancellation yeyo tuyiya Dali sinamukiriza kunyumiza engeri embeera gye yajjamu kakati nga Fazira de Uganda kati salakolo mu mwezi ogwo ogumu nga anaatera okudda nga bwansonseko obugambo bwe yeetega bu vidiyo bwange bwa budwetinga bwe yeesesaasesa omanyi kiina muko wano kafiga nga bwe kyeteesamu obugoyi omanyi babeera nnyo bigandula by'abakadaama era bali tebamulaba nkona figa ye bwafaanana salake Ne kunze yagenda najjayo nobwo nga abutuma ku Sheini ne bamumuletera ajjanda gembu na yanyuma nga gwo busasura ayi ya yeteekanga mu obusente bwe kati nga atandika okwetega era video bwe iboboke bidde yo bulaba nga ndwe bwandwe tinga bwe ye mutere mu abantu awo ee bwe yeteekamu obugoye goye bwagira ayi nobuntu bwe bwakola tikitoke banyumira mubanga abali ku somero mainga yitomeraga mu secondary Habana bete gahedigala. Ochitegeera. Ochitegeera. Ee. Ati mulaba ngamba nekale. Lakuba kyamu mwanaye kikazi kibi. Ochitegeera. Ngoro Fazira alikuchi. Nga Fazira tunyumya. Ngoro tutegeka Fazira amaladde Uganda. Kamala ave Uganda amalaje Dubai.
amba aje Dubai nga tusisinkana internet inge kolera kati Fazira akimanya nti sala kanetega anyiga yo Fazira ali muntu mugezi nnyo agamba wesirikire ngena mukolako kati yabiraba ngira ne ku internet bichi aliyo kati amugamba amuoningirawo manyabo baba wala abo Fazira ne sala kete bali bangu bali bayombi simanyo bala akinjagala nyaba wala abayombi amuyisaamu eggaali amugamba ava ku bba wange ggwe namugamba sebo tunyumya mu kabokisi bw'aba bba onanga ajja kubeera wange tonnamusisinkana tomanyi oba nze ndisooka e Uganda kumbe tamanyi process kati ajja kukola vidiyo Saraka agamba nti ggwe simanya Fazira yali amuyita Naume ngamwegwe Fazira Naume va ku bba wange byali bituufu fenno nga tulowooza muli mukozi byali nga bituufu va ku bba wange kati nga gwe bba waabo owulira otya olwo nange nno nvimba bannwanira omumanyi awo we njagala ozitegeera kati Fazira ngamba nenkyaga kiwala kino kimanyiira nnyo yeye saayita natandika bya nnuupu ebyo kiwala kino kimanyiira nnyo nga Fazira akwata sima ngamba kyaga jangu agiteeka ku stand twalina we tuli twali tusula we nali mupangisizanga waasula akiteeka ku stand bw'ati ateekako kati nga adwetinga vidiyo eyo nga Sala kayomba nti va ku bba wange biki ankwata bw'ati tubeera mu vidiyo ansika bw'ati mu vidiyo nga awuliriza vidiyo nga nange mwendi va ku bba wange biki kinga ate ndi naye vidiyo ng'edduka emisinde buli wamu zenaji vidiyo agikola ku akawunti yange nenjiteekayo nenzira mu byange nentambula ngenda okudda nga internet yewaawaala bweti bamukubye omwenda bannange biki biki ngangamba kiki kino Saraka nkubira nga wawala mbwa gwe kyonkoze kika nzimbadde simanyi nti Fazira ate mugenda kwesisinkana osegeera toyina kye wali ongambye ayomba biki biki olwo twogerayogera naye nga sinnamukkiriza naye nga bw'omanyi abawala abamu oba tonnamukkiriza ye nga yakufuddedde omuntu we osegeera byampaka bakadama ate bateesa kuwamba buwambi buli saawa ono wagundi nga yamwetega osegeera kati ngayomba kati obuzibu obwajja nga tukola live ng'etambula ndi ne Fazira oyo baana nga bajja ne nkati ha abaana ne basooka bavuma Fazira bakurashi bonna twakola live leero enkeera nengenda ku TikTok wenti ng'ebivuma ebiriko Fazira bavuma Fazira nga ningamba Fazira oyina kikyamu ki nga buli kamu bakanoonyaako bamuzuuminga nenzi nga tebanvuma ningamba muvumeemu nze kitegeera lwaki mumuvuma omwana ne bamuvuma oli kino oli kakadde oli kabi olinga akabwa ekituufu kyali kiggwe kyowalaba nze nalaba mulungi naye sisimanyi oba nkola kyoisimbi nze buli muntu gwe nfuna ku intaneti okwo bamuvuma tebamwagala nga bavuma Fazira Fazira natuka kaseera omanyi ku intaneti okwo bw'osukka olugezigezi bwe bakuvuma tebakwevumyaa teyali wa lugezigezi naye abaana abo abali ku intaneti tebaagala kye bayita coupling kwetobalaganga nti oli mulaavu obalaga oba oba disappointinze kyokka nga ate bulisaba bagamba genda ofumbirwe lwaki toyina mukazi bw'omala omufuna ng'ate bamala bakkuba baavuma omwana nange ne mpulira nga nemukubira akasimu nga Fazira kiki omwana n'atuuka n'akaseera ne bamuvuma alaba ebiviiri n'agenda n'asala enviiri n'atereeza bye bamugambye bwe yamala obitereeza era ne baddamu buto ne bamugamba laba olinga akawala bakatwe kalinga engolo osalako otya enviiri kyokka nga bamugambye ebiviiri bibi bijjeeyo tebikunyumira najjayo ebiviiri n'asala kakati ke nga kalungi ne bamuvuma nange ne mpulira nga batandise omuntu amisa omanyi abantu basobola okuvuma omuntu ne bakutaza ngamba oba mubi naye nga muwala mulungi mune Fazira ntandika akaseera kati Fazira yetwayawukanira weewano kati ndikunyumiza Saraka bwe yajjira
Katifazina tanko kutende walibwa video nga zitambula nyo nezituke wabwe waka. Mama wamubuza te musajja choyo mweyagala kale bambi osegerae kati problem yajira. Fazira unonsonyi wakambi ogere. Problem yajira ex wa Fazira yali achali wa. Ee ex wa Fazira anyiga omusajja yamutu ali Dubai kati yali ex we nenga amuina mu mwana. Kati exiwe uyu natandika kuteka we mbera kuba yali yasigaza omwana natandika munyigiriza because of me ningamba hii ni banange omusajja kati natandika kumunyigiriza natandika kumunyigiriza ngatamuisa mbera nga amukubira namuyombe sabi chi ne reason nganze ningamba Fazira wabula bino biyingiddemu kati family kati ato musajja atandise ogende wa family ya yomba kati Fazira bino bintu tubireke mubulungi nangamba chaga tubireke naye nakkiriza era twayawukana mbulungi nnyo Fazira oba yali akyali n'omukwana eri baby daddy kubanga nze baby daddy just okubeera obubeezi n'omwana ng'omwana yenze mukolera buli kimu omwana like yali tebamuyisa bulungi omusajja yali ateekawo embeera enyigiriza tobamanyi bino ono bwe mba nkuwadde omwana tolina kukola kino tolina kukola kino omwana wange kukola bw'oti nga yoli yali tamutwale wa mama we naye anti yongerayo anti yamuggyayo mweyo embeera oli kale obusungu buno afunye omusajja omulala biki kati nalabanga embeera etansi onyigirizanga eyingiddemu family and family is a very sensitive thing osegera namala Fazira nakola ki naye mugamba Fazira nze yamugamba relationship eno tugireke kuba ndabye tanso nyigiriza abe wamwe tujita bwetyo kati nakola yao ka video akasemba yo nga akaba amaziga ne bavumo oli ne katambula bulu amu ne kagoinga viral ne tumala relationship kati ya wo sarake nakuba good day good day usegera sarake abaloga ira bagamba mulogo ee abana bo bali bagamba mulogo kuba yaine engeri ja kola ki ja kumamu obubani ne yenyonkeza wati nga bantu bamulaba kula ivunga yenyonkeza obubani aina ebigambo gambo yajja nensasi aina obuntu muntu buno ensimbu ensimbi bazitanga nsimbi nga zinyenya na nsasi nga yazigena nazo mchino nze simanji ziyaziisa ne sala ke chiyumba kyali ma kyali abeeramu aina kubera ngo oyo yali akolera ya muloga nze nkubulira mazima aninga yalogani Sara ke ekimba kyali akolamu yaloga boss aino kubanga yaloga boss ko Sara ke aine ebintu byakolanga nga mbutufu teni mwana ali mu chumba so abikola ngachi Sara ke yabiranga ku live naogana nyunga wakati ninga wempoganira wano baniba bagamba banake chechi baba dechi Sara ke yakolanga yenga buli sawa abira ku live 24 taina lunaku lwakola usegera aino kubanga mukama wale kayali ya muloga usegera kwe bintu yo nabe yali akola kati omwana omuwala ojotya nezi nensimbi bazitanga nsimbi zinongozina mu kiyumba yali azirina yabikolanga ku live sogera sirimba nga yenyokeza obubani nga ino olubugo osegera Sara kalaika yavira ku Fazira wango okugenda ati na mwalo nali mwagala nnyo osegera anti olonzi jyali osegera kale mumbere yo nengamba kati oli agenze kale katulabo ono kati nengeza ako ngaka kamwagali osegera era nyo nga jali kati Fazira we mwabire kane chunchu na nemumuleka chunchu na yete ati tumwa kati tuwe chawa ni tumuvako osegera anti kati Fazira yagenda yade Uganda Fazira yamala na nafuna mulimo omulimo yagufuna nakola nenga tebamuli bulonji waka waliwe mbere ya tetali nunji namala na alinyana de baby daddy bwechi fucking yo ndiyo namala na de Uganda sumi nilinzi gwamu namala na avane ku internet nabula na blockinga nokumblockinga alaika ya ku blocking zina inga cha ze mnali mfollowing ero mtu goya galo solo mmanya we about size kati kuba omuntu e Dubai bobo musaliza visa nga mwe gwabitaddemu oba osobola okulaba status ye n'ogikebera nga ogiina wano e passport n'okebera nti kati azze ku employment kati afulumye era nakiri abantu afulumye ne manya nti agenzi ninga yambulokinga tubanga tetukyayogera Sara ke ya munnemya ningamba kati kamwagale tulabe oba waliwo ekyenjawulo kati mnaye njawulo kubeera onesa adeno
nalinga asagiriza nene nkyagalirayo ee nange simanyi kyandiko oba byebiri bibaganda kyainensas simanyi kale namwagala nange simanyi kye naliko osegeera kakati Sara K mwagala kati Sara K kyamunja bukanya nno kikino anti yagala kuwulira byannisha kambya anguye Sara K kyamunja yakyali wekiti Sara K oyo mwinako obusungu bungi lwa nsonga nti Sara K yansabanga senti. Olwa yingi debi ebyobufuzi. Ebya nupu. Kati mnanga wakaseda nalina ange ingamba. Ote wali buzibu obango. Yagala nchuka jukana fe Uganda tulibu bitu wakalo chusa. Obaye obufuzi buchukemu. Tubede bulonji. Sara K nga data mwawe chibozi. Nga atandu kukunsa ba sente na nga katisente sinuso tusisa wanone tuyamba bana abana ni bagule ngato, ni bagula vichi, ni bagena nga mufildi, bali mu struggle. Uisegeira. Katinga tutandika, sara kenga mufandi nga anga sente za ngeze na linkola. Uisegeira. Ezeche yo. Ezeche yenga azisawa. Sara kenzo baba ite, ba musasula nze simanyi na kumanya. Nange ya ngama muna yeze ya sanga yo. Mugulira abana banupu ingato. Twagulanga ebintu nze kale saagula ne nalinga muwa ssente nga ngamba bagula ebyokuyambako amazzi bwebanga abaana bagenze eyo mu field biki nga bibayambako bijja kuyamba obukulembeze bukoleki bukyuke mangu munange nga nange engula idea ngamba ate waliwo omuntu gw'oyagala olina omusupportinga ngampanga Sara K ssente za nga tujja kufuna tuliba tutuuse ku buwanguzi ssente zijja kudda Anaeze simaina busiru kwenye naliko. Hii, kakati mnangi. Nga andanika kuwa Sara K senti. Zisimaina chenye naliko kumutu. Omobo mtu obeda kuche yobo inevi intu yoroze vita gata. Butu kama mnu Uganda ulavi la danga. Chenji kulogoza santi Sara K ya kuloga. Oba, simanyi. Nevi evintu vyako levi evie nsasebe. Chida vika. Usegele. Oba. Hii. Na kunye nyanga. Hale jukile alinga Dubai. Abantu asinga aliba mai Sara K alinga Saudi Arabia. Sara K ya veranga Dubai mwaleini ya javera. Ngogenda yoko kugundi kugeti. Nagenda yoko kugeti. Nga tugenze ya omanyi. Wakua wana tebachi manyi. Ya ntumako ebi ntu. Mkolele shubi. So omudimu yo gola ba. Tali ya mchere. Alia matoke. Nagachi manga mudeira. Nengenda aleini nga ngenze mtu walida. Panaiga mwiyo mwagati. Ila avwe no inzo kwe sevi ntu biyota sona. Omuntu osobola okugenda ewantu ewala ennyo jasinga genze kulaba muwala kumubuzaako koma one okakase akakase nti omwagala nnyo omuntu kako yali yeye gwe wali osuubira te wali disappointed ebambi yesi ali disappointed bwati alinga omukadde si mukadde gema zima abuza ebe wali oyagala temyakwatako lwansonga nali mulabye nti bwafaanana so I never got surprised okubanga afaanana bwatyo mukulukulu sijagana naye nga yoyo ekirungi alina figa eno ya maanyi kakati ngendayo mutwalira amatooke ebiki antuma butto reiko biki ebyo nali ngendayo ngambe mutwalira nga munange eno kitokota nze nteekamu ssente. Usegedde. Kati gwete wafanga yo kulaba omukulembeze go bagala okujja katusiwa. Oyo mukyala yebu. Atukira daleri mba top office. Webali. Ee atuke eri mu bamumanyi. Aswano kuwereza nagamba. Akodiyo kagundi omulide lemerako. Usegera. Anteka mu eri patriotism baje bayita patriotism. Yes, sijimanyi nga nange nguma mutwe ngamba ee msajja ja kugenda. Wazegera Sara K Jacob sente bwange era mu bufunze lwaki abana abisinga ku internet bali bagamba nti chaka lwacho ogira nya abantu banupu ensonga yali eyo lwansongo ono sente bwange bonna obokucheyo bwe nakola mbwasikali bonna nalinga mbu wa Sara K sinja kwogera amazima na yachi manyi sitide kyogera nkyogera nga bwe kiri nga sirimba nalinga mbu wa Sara K nga Sara K nsuubiza nti ki ntibwa ku supportinga bali bana bwanze wali wa mwami yandaga ko list ya banku bache yabali basasuddero ya babereko omchalo mugo basiba nga Sara K yasinze okuwaayo sente yebyo gwe webuze kadame yali afuna emitwalo 8 yali azijjawa ulaba akwateka mumali nga muwa naye nakwateze nayongerako
Kwa simanyi uweze te yateka angako, nze simanyi. Bana imuwa alirekwa. Yee, tuwa kubwa. Anti abana, kati nze, natuka kusea nenyiga, ntaniko kunyigiri hawa foot soldier, lansonga anti. Ono ya nimba anga. Sekira, mtsubi zebi, tebitukiride. Lwachi mulu wao, lwachi mulu wao bana mwe. Mwangu ye nsonga. Sekira, kati ntaniko nyiga ku internet ya wabana baliba, wata nsonga, chagoyo, si wanchuka chuka. Aisamba foot soldier amaso. Ensonge yali eva kugumba lwansonga nti sente zange zagenda mumwe ate mwene munziriza obukyayi osegeera natandika kugamba oyo mwana si wanchuka chuka bichi naye nga najisupportinga kuva mu ndandi twayawukana lwansonga nti bwe natandika okubanga ntandise omwekengera nga ndaba alinga akubo alinga nziba kati ajja agamba bali abantu baabo bani balumbuye bani abo kati in that aspect bali tebamumanyi in fact kuba bamutegera kunze nga tukola videos nagamba oh mwana una ine bintu bya magazi ata sarakeni nze ya mujja mu kuvuma asake yali avuma yavuma ichika kya basoga balamba ichika chonna na kibawali ne bakwata ekifana nche ne bakitwala musabo ushegera nga bagala mmuloga nayo kusinzira nga naye yali mulogo nga tebamusobola etwala bas Autanso bigata. Ee kakati nakola chi ne nali masaki nsi amujja mu ebyo byokuvuma abantu ntaniko mucho sampola mpola nachuka nabivamu ntaniko kogera ebintu ebili productive abalumbye bamusangira yamuteeka mu yo idea nti kakati yogera voti ntaniko kuchuka kati ne bamujja konze ntaniko muteeka mu kalika element ako kanyarwanda nyenga ndi muganda akutola we kafanana natanko funa mu obuchayi mpola mpola natanko ka okune buli mu government abantu babera mu struggle bayingira dala paka ku mutima ya buli mu government nga ne salide siri mu nyarwanda struggle bayingira dala paka mbula mu bwabo bwabulijjo siri mu nyarwanda siri mu nyankoli ndi muganda nocha wa boyfriend wombo no rokuba ba government bwatini bwat o mwana bamuchusa oba bam brainwashing oba bamukola bichi katocho chaina cho mugamba katisa wazino era abantu abali besubiza okwesanga e Uganda tuwaka meeting ano juzi na ye era ya meeting anekingira yasoka kuyimirira eri walaga oliwa anti yali akole yali akoze ekolobero bingi kati wano nodos za Sarah Kewe za fulumirani yazita exact Sarah Kenzi Sarah Kewe chama zima nja kugira mazima tampanga ko yadina kafana nyinge ngali werere ya debu kuwadde ko nga meeting umanyo muto mude kamwe sente nga toina na towaliana kulya umanyo bwechiruma ku mutima sorry. At least muno mu wanoga akale kamalega yateeka munnyo segera no mara gaisa mukolo. Naye wadogo nkombya bati sina kye nalinda byekiche. Na kamu. Kati enoje mwasinkanira mu byokwekweka yali yafananate. Ebyokwekweka ono yali alika. Ayi era yoyo kuba nali olede namulabye akodda e mukadde kadde nga bulijjo obujo yeye. Era bo yagale kintu nga kintu kyogamba kandi ekintu kyange. So TikTok ebanyumira. So mumbera we that was singa no mulundi gumu nenga tusinga nyenga kuliko kwa kulizo bonji. Nti teyajja yekka. Yajja n'abantu. Nga yeke. Byali avumye abantu bangi. Ati tizibwe chiri ku TikTok. Just naye nja mula akonda omuntu. Ndabe oba ali safe biki kuba yangamba. Chaga nange jendi mwendi mu Uganda wendi wano ne muganga kati go muntu gwenda situla ne message ne muganga amope yoka interview lozaraga ne adija yagala kunkwa yebuli gwala ba mukubira ba manyagala kumusiba ye mentality jaina rugoza anti yakole yakuma abantu bangi teri amuliko sarake singa solo singa bagala mukwata asobola mango mukwata ne teri amuliko yeye kenyini bali abantu be abali mu struggle eba mulimba nti ononyezewa uli wakabi nyo mugwanga oyina okwegendereza wano mu Uganda kyoka tebasola kufuna gwasi basalo deno tebasola kufuna kale mumbere mumbere yo ye era namugansala kinamwitimga uwi kwika bichi tidya hakuliko olaba singa wayita kweya port awe bali bakwati singa bali nangamba chaga ndi mugezi site kweya port naita Kenya chovula bawanda banani Noli yani yekolera ni mugamba sala ke tewabuka bubusi nogwa mu Uganda waita ku customs singa ku customs bali bayino kukwala singa wali fugitive toli fugitive we yagalire munsi iyo mama tabira balabo musayo munjo guyika buliwamu
Karine mbuze bifobyo gena mwe bisanyukirwa amo abonawo bayi wakale sijja kulimba e statement abana abasinga bagitwala bubi n'abantu abali obubi banji kuba bimwala byo bamenyira amayumba bali banji nyuna abasinga abebududa banji naye ate buli nse ine kibine kirungi iyo wali political nyo tujja genda yo buli nsi ine kibine kirungi mwa mutewa mwaya okananga tolide sha jurangina sali ira sala ke wansa la magena na amadda Weyola yola choze waka sente ko. Ne yola yola zize waka sente kange ngamba bala ichiwala chindide. Chinkude kude chimaze wonzile Uganda ngasina chinina. Ke kalike bogera. Chaga yakomota ina chi? Aina yati. Taina cha aina. Nkomawo ntula nsiri ikirira ngamba nkoze ntya. Zene bu sente bwange obubalira mu ngalo boti ngamba musajja aba musajje cheyo chinsaze. Kantaniko kwetereza. Mbela kumutimbagano mpisa isa amu nsiri ikirida ndoza nyo. Mbandi yao mukama anga nyamba. Haba jolo nga banku bida. Jolo quality properties. Banku bida nga mba igwe chaga nti tuwa detu yuna chuagala kugira na winti kari. Maneja wa jolo nga mpita anga tu meeting. Usoboro kola votio. Ngamba ya namba zinzina bantu bante gira. Kati muna inga bampa mulimo. Kakati ilabu obonda bie. Mubitundu ebye mukono bako internet wonawona TikTok Facebook nganange ebintu byettaka omanya nti chaga akola mujo quality properties ntukira ddala iyo naye agala okugula fewe tuli kabe yakasamusamu kabe yakatono tetufera nko muntu nomute tuina complaints ya deno ne complaint nemu so byo nimbira ngata nkokola yo mujolo ngata nkofuna yo ku sente nuruni yayiya tansogula panksi za kayumba kakano mwendi mpola mpola kati atao mweye mbera mwenafunida baby Nisha telela mbuli lebulunji mweye mbera kati Nisha oyo mbu Nisha yaleta kasente atembu na kakua siri kanze nkubuli la mazima Nisha oyo tuwali nganga mulaba nga hasanyo sa nga kole lebi nyumida hasina bidanse vita tegiri kati njara nye vintu yibili fane fane Wisegera, bwazina zinobu zina bunkuba. Wisegera, modwetinga ero jakula nyo video zema beka. Nga ndwetinga Nisha kuvadda. Modwetinga mpola nange search subira anti tunatuli bera mu love. Nalabirawo. Like serious? Ee. Nino lava. Chisanyusa, china smile ojimanyi. Wisegera. Alage. Ee. Kati Nisha nga musaba kana ate nalwawo Nisha musaba ennamba natwala obudde bwange bwonna ngero omuntu olaba nyinza okubeera nga omuvuka ku dwetinga nnyo ako dwetinga twatwala ebbanga panvu nga simunyega kigambo naye bwe natuuka ne mubuuliramu ensonga zange ne mugamba wabula nkubuulire omusanyuwa buli kimu ky'okola oli mukazi wa ddala kisegeera Nisha aseka obuseko bw'obwo obw'ekirogo kisegeera ata Nisha na ya asemererwa nga tutandika okwogera Nisha je Uganda muita ko climax we mara muita ko climax to meeting akolo waliyo sho yali ya Spice Diana neddeno yaliwo unobusagala kulimba neddeno yaliwo Nisha twa meetinga before emabega neti twa meetinga bya kamera nezijukira neddeno yaliwo ko olo lunaku twali mu climax Spice Diana yali ayimba najanga kubyo bwo kushoti mwebe bise Spice Diana ne Alien Skin yali ayimba mwaka akaseta City of Danger awo yajire Uganda najja anga nyamba lido buntu abantu bonda mu bana bagamba eh uyu mukazi wani na nimugaja ngotule wano abantu bonda mu bana bagamba uyu mukazi wani nganda baba mutunulira nnyo nange nempulira amanye wow Nemugamba baby Nisha tuula wano bakuwe byokunywa bisegera nali yajjai namu kase yajjai namu nenga bomanyo mukazi ne bwabayi namu omulenzi toyina kulaga nnyo nti nawe atoliru nkuba atejukire no badde enkola mu jjolo bisegera katange njala muteke mu kusente wange kati Nisha mugamba bakuwe atumwe bwokunywawo lita 2 bakongere nenda la 2 ngabazi muongera Nisha nga kukuba muziki natutandika kunyumirwa tunyumye emboozi mulabye ko munundi ogusoka Ntufu, kolo ya genda sinaje na mtu wala
ya nakuma obuntu bulamu wadenga nali njagala nnyo okay. Nakuma obuntu anengamba inshallah eh ningamba kangumi nengoma ate waitawe na kubiri nangamba nze ate ne kinuma nyo nengamba kale singa njatseyo kuchewe eh waitawe na kubiri nadayo kuchewe twesinkana Ningamba kali singa namugambye ensonga eyo ne tujimaliriza te yampa nno polo netugenda iwaka nenisha naye naddayo ku kyeyo nangamba nzizeeyo mukwano bichi bichi nene tusigalanga tunyumya ku imo nitwe kubira tuogera nisha munange ngabere eyo akola manyi mama kiyumba alanga zi business ze mulaba tusigala tuchanyumya kati atuka sera gamba kati zino business nzimaliriza baby nkomawo isanyu limbugana kisegera nisha akomawo kati bwakomawo ngabu walabye bwe twa trending ze video zitambula bakwe kya sinzo okunyiza ata abana bayine ebintu bye bangamba bye statageera andi kati bwe yakomawo tubaddenga tubera fenna naye nga simuteka mu kamera kubanga etanna yagala agamba lina consequences kakanisa gala nga tubera fenna awonja kujjawo Wewe ulira siku wa day answer gojajewa. Kakati nisha mnange nga akola atya. Nga tubera okati obuzibu obwaliwo ono director Eric akola video nga teri mu filter. Kusegera kanjogera amazima kuba ne nisha neye kinya yakyogerera mkute video tebiri mu filter. Mubi postings abana bavuma na ya abana bavuma nisha omanye ebivumo twero ovuke ebivumo twero ovuke obimanyi twero ovuke genda yo kati ku TikTok yango birabe kweyo video ya nisha ebivumo twero ovuke banange bire ebivumo bipya nalinga sibira banko bisabu okulule kuva mu kavera brand new release Ngachichi che basinga okwogera Kenya mu comment section. Sagala bisa mukamwa ka nkuba jja kunyiga. Ekicho kanchimulekere. Yabisoma ne sagala bidda mukwa. Bakamba sandi mikisa. Ningenda ku internet nenonye kigambo sandi mikisa chechi. Ninda be kimoto ka kino ekyagwira abantu wali. Ningamba checho bwato bwafana nanganga muvuma. Usegera. Bwemi sa nkoma ya ukomya awo. Bwembi uliriza. Kati gwoseka ugwa ngambye nkonyumiza atoseka. Oshegera. Mana ne bangamba. Chaga. Walo komeji na soni ngamba. Bakosaga kudda mu comments bimunyiza. Nyolo ngenda kuogere semba yo. Ntisima chaga kati nisha wa kunyiza. No mutuga. Okwata wakubata dina bulago. Kati olaba. Problem yechu chibayo gire chobulago. Abulina. Na ye nisha, tuwa tukula video na tuwali wano waka. Ndoza wala waka video zoja kula yentebe zino. Nenu by the way, nisha weyali averi Saudi yanguli la TV yenu jolaba. Really? Ye yajigula. Jiteketo jiteka mkama la TV yamu. Ashitegira. Ye yajigula yonisha TV jolaba. Yajireta. Bambi anjagala nyira abantu babereyo ne bagamba mbu oyichaga takwagala kwagala ko sente ze akwagala ko sente nisha yajigula usegera abana babereyo ne bagamba tutakwagala kwagala ko simanya oyochaga kwagala ko sente zo simanya njagala mbabulira kino kintu mukimu mukwano nze siva mu family enjavu ate ne kirala naye akayumba kange kenazimba Kange kubwange sikalaga nko muntu no mula nsunga sina nsonga lwaki kigenda laga internet neje kali nsose kogera wano ewaffe kumpi nnyo kirira bukirizo kuvano nokira wali eri akaga bei ga kitalage mwanda bamu ne bagamba oyo avude kukiyeyo lwaki tova mu hotelo gende wamwe tulabeyo wiwi waffe tewagenda kuchuka so siri muntu mwavu siri bobi Ila ku weekend so gina mune nchakala mubuli weekend ni neyagala mchegezo omuntu abadde kuchena de Uganda. Na ata gama nti Uganda yuchabira ku internet unaku mumulaba. Chegeza nti awatalibu. Ya, taba bubi.
siri bubi ndi yadde yadde kongo mweru omweru adenga siri na nnyo naye nsoro kwebezao siri mwanjala shegede kati mna abana abagamba nti nisha nti mwagala ko sente ze yes sente azirina naye ate muntu obeeranga omuntu waberanga akuwadde ukolo otyo mgambe zaayo aba kuwadde nga akwagala kati nisha bwaberanga mpa sente ubanga nina obusente bwe bwendya ye yababu mpadde sibwo gwa complaining ali mu comment section sente zo sizizo za nisha ate nisha tazina ako buzibo kuberanga bwaba mpadde nenzilia aba wadde bebiwe mazima obo mfuna kati ebivumo byabantu mugenda bikola motia kati ebivumo bade nchi akunyuza kiti ekivumo kiwagamba mbu taina bulago taina bulago bulaga abuina naye yajja wano yali ambadde akakayanga gwe boyambadde kati bwe yakola video bwati oba simanyi nakumanya oba inengeri oleleza baby woto labangeria oleleza oba ono edikyo ono oba ye yankolira olukwe aina ngereji ya mkwata mu video. Na muzimbi. Na anga mchomu kwa kwata na ugeja. Hii na muzimbi ya mu. Na ugeja mkwano. Na afune sakido. Oba. Kati. Aba na waga taina bulago. No bulago wawina kuwa ya liasibie kaka. Of course abuina nange na mla. Hii abulina. So abamuvuma nisha. Njagala mba ule chine chigambo chimu. We unamuvuma ibigambo mutuwaro. Sijia muvako. Ne unamuvuma ibigambo 12 kenga bimamuvumi. Sia kabye yonge dina kuhila yuka. Mutwero vuke. Je, bili ebivumo twero vuko bimanyi gwe. Nga byonna okuva agulu paka wansi. Nga comment yemu. Ebivumo gumubiri. Nga comment yemu eriko likes 10. Likes 10 just one comment. Ekigeera. Naye oyo mchale yayimba akayimba lwaki tabawaayo kusente. Era mukama bwa basimye. Na tuweleza yo kasi. Yecha gamba takalaba. Kayimba inzo ba ya kalaba. Kasi na kayimba ke kada. Inzo ba ya kalaba wate ya kalaba. Nisi inga ba kalewe na asima. Bambi ya bwababa imbi muigo kusima. By the way. Akakayimba kari kagwa koda. Katinana miya mantupata nsoka kona mchallenge. Kabaka jaku peji ya mu. Weba linyo. Ate nechi dala. Aba imbi abamu basima. Nga palaso. Kuyo mteka yo mukono. Palaso nakolo uru imba lwa palaso bega bega. Ulimba nze ya soko duta mzobo, ni producer ya producer inga. Digibawa na mkubia na ngamba chaga. Ogata tata webali nyo. Usege iraka imba kafechoka kole deche echo. Yanku ita kasimu na ngamba chaga. Webali nyo chokoze. Nansi nikile mituala atano. Oh, that's nice. Palaso uyo echo wa mwagala nyo bambi. That's good. Mm. Bambi, that's nice. Mbambi ya mwa sima bambi. Keep the fire burning. Nga Eric ya kutunuli na ngoli imba. Game mazima ni nengeri ya kutunulide wati ngali kagamba naye game mazima ni na sari ya kwenda anti alaba samwa by that time nali kuchiyo sebo nali sikumanyi era ne message kwezili kati nisha ayombaga manti video jije yote bajitadde ko filter nisha nkubira nakateko video dakika satweduka speed milioni Nisha nkwe ngamba chaga, nkubolide, wabulo gugu video gujieyo mgamba nisha chicho yogerako. Nienda nkebera video yedu kemisinde, bini sobera. Ngambo wanji josi jijayo. Oh, jijayo? Hii. Kati mkutu ya gala training kwa gala kujayo video. Kati mkubia nisha mganisha, video telina uzibu. Leka video yetambuleri mkuduka, video yetu umanyi utuba tu editing ebintu ebyo. Tutuala time uluna kululamba. Kati time ya fe. Omuntu na kugama mbu adija jayo video. Hii, time ya fe yunayuna tujimaza atetu jayo video. Ngangana kujayo video. Mwete mumanili ya video. Kati muganda we, oyo yalimu video mulala. Mulala umweru. Yego waita Ruthi, ankubi lera ngachaga jayo video. Bana nge, ngebyo vimo bita andi say. Chimu kuchimu, to ina singo, olinga sandi mixa, olinga vichi. Osegera olobita andiso kweyongera abambi mukazi watu agena mu diplosoni osegera agena mu diplosoni ngamba chaga wabula chago nkoze bubi nyike numa ku mutima kati ngimugamba ati wali buzibu naye nisha ati ati ebivumu ngate nange yampisa mweka abule cho chogere ko nisha yali muvumi yalekera bulekezao naye nisha yali muvumi kati nisha kuluno gwe wa mukwano bayi yakwana Sija kulimanze ya muku wana. Wagena mbox ye. Yee, andi ngabwe ni kukuli dewe na linga mudueti nga dueti inga. Eee, katibweno mtu kilira. Nga mudueti inga, maybe na hii ya tuka kisa na alaba anga. Osuse. Asinga susse, nga bimu nyumida.
kwa ni mugamba tuandiku kola angayo buntu mtu mpola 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 abantu babi ya gara angabu mduwe tinga ni ntunula wenti ntunula mbutu nizisogera ngabana basa nyuka ngaba komentinga nga naibi muyambo kupushi nga akaunti ye kupa waluwa akaunti ya inanga ya guwa katienu ni muyamba ni mbira nga pushinga konge yambuka katitheni kwe waluwe tuwa meeting la climax ne tuogira ne mulaba umanyize njaga nyo kumeetinga abantu chichi na kunyumiza mkusoka saa nyo kumeetinga muntu ati nsalinga siye ye katize mbunala anisha nalaba yoyo na ugenda necho yoyo muntu wangi sisa sola kuchuka ilabo nabogira bichi asimanya aliatia muluzungu bagamba beauty lies in the meat is another man's poison. Nae beauty lies in the hands of the beholder. Ntize mumaso gangi. Ndaba chibubu. Echirunji. Chisegera. So. Chobo mwita baby Nisha. Hey. Nimu simu yangi. Nateka kogu Nisha B. Rete simu yangi kwe mkulage. Kuliko Nisha B. Siku wali. Maya. Nijukula laba kaza abagaba muna ite. Basangi ka. Wabula. Nzompu. Nzikane siwa kona chenvamu kwanu. Abakaza singa tebagawa. Nini Nisha bambi afayo. Bwembera nine binkutte nga yino jirabye tujirage namba ya Nisha tojisembe wabula yi olabye nateka ko no butima obulabwe butima akana akatima akamu kanga akanene buno bubiri bubwe bansonga love eh kati nze nga senga wabana emikolojeti ngwo munana awo eh wano wano juzi maso wanu juu, encha. Nedda. Kale sagala kuogera kumbere specific. Tujia babu ulida na enga. Tujisubi le masa hao. Inshallah. Na ye, nyongere kuoninga abantu abajamu inboxi yangi. Abansi ndi kilobo video. Banda ba Nisha, mkazi taku sana. Faba wala wewa tufana na wetu tiwe tulio. Wewa gamba? Pakua sagala bala visa nembi ina musimu yangi. What? Ebya dada. Bina musimu yangao nga mumula gambo njagala ntio mukazi boti nga bowe bali ndabire kule vonda na mwande kadda basi ndiko obu message betega Jesus bachala awala je bali nkuzanyireyo ka video kam eh madi omwala to muswaza wanainza kubedde bozirye nga abantu bali eh kitufu na yenga boje bali bajja mu inbox abalala bankubira amasimu ne bavuma kuchivuka gwe wacho tuswaza kagala otyo mwala bwatiyo Nimba gamba mwe wakazi ba mwe tuwogera ko wange. Yes. Ati ko lunako abalenzi bankubira nnyo nyama simusimanyi lwaki. Lwaki oyagala ekintu, lwaki okola bamwita amannya gesta uliranga nako. Nimba buza mwe bakazi ba mwe bwe mubagala tubajajinga. Jalawo mnazo reza abantu balaika tebamwaga tebamusima. Ati obade bamusima si wawe wange. Wange nze njagala muntu wange yansanyusa. Sikina kubere yu. Kati mtu weleza. Kati muli brandi. Tuino ba mwenanga tubagala. Chinja kufana na mubinga tumuita mche. Agambi aja. Sandy mixer. Kakati olaba. Newe na ya galida sala koyo. Nira abantu baite ba mwagala. Sala kaba abantu baite ba mwagala. Ngaba mula bango mtu kwa yali avumanyonga. Teba mwagala. Newe tatu anukukula fena. Tukula bo videos. Anindindo ula comment section yechuka. We love you so much. Ne ya Nisha no ya tandiso kuchuka. Bamu wana, you are beautiful. Chuka uli jonchi wa gamba. Tebachi daba. Ushegeira. Bama ze kumula baku interview nga bagama. Nse seguli na mmele. Wanji? Umuami yangu li na mmele. Wate si ina nyona ye nte kamu. Bazima. Kamulo ine bazi. Elio kubuza ni na vinji na enge na kusaba nkome wano. Chitufu. Sibla abantu tugenda. Abanja gala abimi kwano. Mwebale nyo kubera nga muli ku HK Media amanya nsigadde chaga era ku social media ando yange ku Facebook jendi ku mutimbagano amanya amatufu agange nze Derrick Kyagambiddwa okay Kyagambiddwa Derrick kati didi eriya chaga it's a short form of my name chaga okay Derrick D we jenita D Kyaga the D E di chaga era yomu yomuyimbi oli Kyagambiddwa Joseph chaga chagayo Tuedira chiechi mfena tuliba mtima. Kati ya waga mantindi mnyalu andao. Mba mfuna. Mazima. Ndiyo.
Kale, abalonja abatulaba yeze HKB ya Hadija Kigozi. Mbozi zange zibeeranga zinyuma nnyo naddala nga nsinka nnyo mtu amanyi okunyumiza nga chaga. Gena omufollowing eko ku TikTok ye. Ne Facebook. Ojja kubeera omufuna bulungi nnyo n'ebisingawo. Ojja kubeera nnyongera okumuzaako bw'anaabeera mpaddeyo kachansa akalala. Neyanza nnyo bakwano. Yenze HK Media Hadija Kigozi. Assalamu alaikum.